Jako akawuwo. Netusalawo ne tujja tetunaba kunywa ku kyayi, tuli banyiivu nnyo okumanya titugenda na kulya paka kiro. Baddereeva ba takisi e Bombo bagumbye ku kanso nga baagala mmeeya bannyonnyole lwaki baddereeva b'e Kampala ate bakolera waabwe Bombo. Museveni yagamba buli muntu alina okulya wuwe. Sosobola kuvaawo genda kukola Nakasongola oba nenvaawo nengenda nenkola Mbarara. Nazalira awo, nkula awo nenzaala abaana bonna wano. Olidde toyinza kuva Kampala n'ojja n'onvuga nga ndi wano. Oyagala ngende nkole ki? Kino kiddiridde akakiiko akakulembera baddereeva b'e Kampala okujja sabbiiti ewedde ne bakanyama ne bawamba ofiisi yaabwe wamu n'okubakuba bubi nnyo. Omuntu avudde kuva Kampala ojja ofuga ebbombo nga nange nze ow'ebbombo nkeera ku makya ne nfuna obuzibu bw'amaanyi nnyo ku stage wano ne batuuka n'okumbuuza mbu oli waawa okolera wa. Bo batugamba balina ssente nnyingi, ofiisi tebazitya, bayingira buyingizi ne bakwata kyonna kye baagala ssente. Bagamba n'oluggi bwa mmeeya bayinza n'olusamba obusambi, mmeeya n'agamba muyingire olw'okuba baliise ssente. Baddereeva bano bagamba nti ab'e Kampala baabaggyako obuyinza ne babweddiza, kyokka nga wabaddewo ne miitingi olunaku olwaleero, wabula bagenze okutuuka ku kanso nga miitingi ate yasaziddwamu. Baleese ababawunsa oba kuva wa gundi loore namba kino bajja batukube, naye tuba tusaba gavumenti nayingire ku bigambo bino batutaase nga abatuuze ba Bombo twagala ki ekintu kyaffe. Badde bagambye leero tubatuuze mukunda CDO waffe eyabadde atuli emabega bagambye buno bagenda mumukyusa. Naye bali engeri gye babiryamu enguzi bo ate kati bagize nti byakola si bituufu, oyo kati muwandiikirira ebbaluwa bamugyewo bamukyuse. Bano bwe batyo bakukulumidde mmeeya waabwe gwe bagamba nti bamulondera namunkuba, wabula nga kati yabavaamu dda ng'alinga eyali ensimbi. Natuuka ewa mmeeya ne munnyonnyola ensonga ze, mmeeya teyanfaako. Ne ntuuka ewa town clerk, clerk n'aŋŋamba nti ebigambo ebyo mukulu munne yabikolako. Bano era baliko n'abantu abalala be balumiriza okuba emabega w'emivuyo gyonna. Faizo yakulembera siteegi y'e Kampala, ye chairman w'e Kampala, ate chairman w'okukotesa abaavaamu abaavaako bino bino okutubba ssente zaffe miliyoni 7 pulezidenti ze yatuwa. We tuzibuuzaako nga bayingirira obukulembeze we buli bwonna nga babucyangacyanga nga bo bayingizaawo waabwe. Ne tufuna obuzibu bw'amaanyi nnyo ne tufunamu ne batusindikirako ne bakanyama ne bajja ne balayi nga batulwanyisa, era Mungu n'atuyamba ne tubalwanyisa ne bakola ki ne bavaawo. Ssentebe wa LC ey'okubiri asabye Pulezidenti Museveni asindike afande Edith Nakalema oba oliawo yanaasobola okutereeza embeera eno n'okubataasaako abali b'enguzi. Okwate buli muli wanguzi abamu tubamanyi physically, tusindikire omukulu Nakalema Edith Lieutenant Colonel ajja amalize obuli bw'enguzi buno, naye nga CDO tava Bombo kubanga yaleese okulaga abantu nti waliwo obuli bw'enguzi e Bombo. Tusaasanyuka ssebo mukulu w'eggwanga ng'ensonga eyo gikozeeko. Meeya w'e Bombo Hosman Kasim Ramadhani agamba nti okuva pulezidenti we yaggyawo tenda za takisi ne kanso teyaddamu kubeera n'amaanyi okuggyako okubayambako ku security nga waliwo ekibadde kiganyi, wasinzidde n'asaba n'abatakisi okukwatagana. Ng'abakulembeze abali mu takisi n'abali mu takisi basooke batuule balabe wa wali gap, balabe engeri yo okukitereeza, kubanga okusinziira ku time gye ntambulira ne baana ba takisi engeri gye mbalabamu buli bwe bafuna ekizibu kyonna kifo ky'okutuula ne bakitereeza bo basalirawo kulonda. Aje Samuel yakusakidde eggulire lino ku lwa ABS Television. DPC tamanyi nnyo nsonga z'ebbombo, mu kifo kyandibadde yeebuuzaako ku osibwa wano ebbombo, ate naye yajja maanyi gagewoodayiye ngenda kubasiba nze mbagambye.